Alright Captain, tukwaniza nnyo ku mukutu gwaffe ogwa Uganda eyenkya. Bannayuganda bangi basiimye views zo ze twali nazo ku Delta TV. Soko balamuseeko tugende mu maaso Captain. Bannaffe abatulaba ku lutimbe n'abatuwuliriza kandowooze nti muli bulungi ate kandowooze ne puroguramu eno mujja ginyumira kubanga gye tukoma okuteesa ne gye tukoma okuwanyisiganya ebigambo ebirungi bye bisobola okutereeza ensi yaffe. Waliwo abantu bangi babalimbye, abalala ne banyiiga, abalala ne basanyuka, naye ndowooza kiba tutunuulira ensi tuve ku bintu ebitubuzaabuza ate biwera. Ebintu ebitubuzaabuza abantu bamanyi okulimba, abantu bamanyi okwogera, naye tugoberere ebintu byandibadde bwobeerawo ekisobyo tutunoonyeza eddagala. Eyo endowooza yange. Wow, Captain, tutandikire ku nsonga ya National Resistance Movement, ekibiina kya nosinga ekibiina kuba wansegeeza ekibiina, of course we're talking about party dispensation 25 ekibiina so tekinamaking 35 years, and that is a fact by the way. But the NRA njagala tutereeze kuli bali bannaffe abalwana ne bava mu nsiko ne bakoma ku constitution empya bwe twagikola 95 ne tubagamba nti kakati katubawo ekiseera mutunuulire sisitemu eno eyajja ne bali n'okutandika ebibiina, era mu 2005 ne tutandika ebibiina. So NRM eriwo etandika mu 2005 n'ebibiina ebirala byonna biri ebirala eby'emabega byali bya kujjayo nsi, naye bulijjo bwe muba mubala abakulembeze abaali erudda luli n'abazze eno. Nze ndowooza nti tubyawule omukulembeze n'ekibiina. Ebibiina bya Uganda byali byonoonese ne babizzaawo mu 2005. Ekitegeeza 2005 bw'otandika okubala n'ojjako 20 emyaka nga 15 16. Kati kyekibiina ebibiina ebyo nebiri ebimuyita ebibiina ebikadde nabo byatandika buto. Owulidde eri emabega byali bifudde ne batandika okubikola ne batandika okubinaaza ne babikomyawo. Kakati ebibiina byonna bitandika mu kati bwe muba mubala abakulembeze ababadde mu kyendowooza nti si kituufu. Kati bwe mubala mukulembeze twogere ku mukulembeze, naye bwe tuba twogera bibiina twogere bino kubanga n'obwogamba nti bano abakulembeze abaliwo bajja mu kibiina kisigalawo. Era omuntu omulala ayinza okujja kati mbadde njakulaga ng'ekibiina ky'e Germany, omukyala afuze abadde mu bukulembeze emyaka 18 awaddeyo obuyinza olwaleero. Owulidde obuyinza obwo abaddezewo era abantu bamuwanye. Enjawulo eriwo n'oli omukyala ye n'omwami we basula mu fulaati, tagulanga bya bugagga, talina mayumba, talina akati. Obukulembeze obwo bwe butulaga nti waliwo abakulembeze abali mu lw'ensi yaabwe. Owulidde babadde bamusasula omusaala yandisobodde n'okubeera mu nnyumba ennene naye nedda basula mu fulaati no, tebalina n'abakozi ba mu nju n'ebyokubeefumbira bokka. Yagambye nti engoye bazooza kiro ng'amasannyalaze g'amaanyi, era ye ategeka engoye omwami n'aziteeka mu mashini. Kati ebintu ng'ebyo twandyagadde okuba nti abakulembeze baffe ensi bagira batya, si kugenda kuzanyira mu nsi nga bakola ebyambyo. Naye ebibiina mu byawule ku bantu. Emyaka 35 bweddu nga NRA kuba sijagata NRM naki NRA abamu kuba abali mu NRM enkadde n'obukulembeze kaakati buwezezza emyaka 35. Tukubira torch, Captain, is this a fundamental change eyali eyogerwako oba change of guard? Mukulu fundamental change weli mu myaka 35 tubeere ba mazima. Bwe twajja wano university yali egi ziri mmeka kati, bwe twajja wano nga radio Uganda eri egi kati ziri radio ne television ziri mmeka. Abantu b'amasimu twalina kampuni y'essimu egi UTL, tulina essimu mmeka kampuni, era bameka abalina amasimu enkola empya. Ate ezo kampuni gye zikoma okubeerawo ze ŋŋamba ziteekawo emirimu. Abantu abakola mu kampuni zezo si bakadde, bavubuka. Kakati bw'ovaawo n'oteekako ne factories ennene zigenze nga ziteekebwawo. Kakati ng'ekibuuzo kiri nti abo bonna abateereddwawo ezo kampuni zikola ki? Okusooka zisasula omusolo, ekyokubiri ziwa abantu baffe emirimu, enguudo zeeyongedde. Oyinza kuba olw'omwami gwe nawadde mpulira ku radio twandikoze okusinga awo. Amanyi ebyo byokulowooza nti osobola okusinga awo oteeka okumanya ebizibu ki bye tulina. Kakati ng'okukola enguudo ssente twewola neewole
era bwogenda ozeewola mu World Bank basooka kubuuza nti oluguudo oyagala lwaki, bajja ne bakola research, babala n'emmotoka ezigenda mu kitundu ekyo ne wayitawo emyaka nga bali ku ekyo kyokka ekyokusoma oluguudo, bwe bamala ne bakuwa ssente ate ne batandika okunoonya abanaakola. Ate abantu ekisinga okuba okunsanyusa tebabuuza contract za loan nga World Bank yenoonya abakozi abagenda okukola oluguudo, si gavumenti ya Uganda. Gavumenti ya Uganda ebeerawo naye nga bali be balonda era Uganda babakkiriza ogenda okulaba emirimu egikoleddwa. African Development Bank, European Union abatuwa ssente, the Islamic Bank abatuwa ssente, naye nga amateeka gaabwe. Kakati enguudo ezisinza mu Uganda nga okwewaanawaana tukwatadde ebbali zibadde zakwewola. Ekyo kituufu. Amasanyalaze amabibiro gonna ge bakoze malungi naye ssente zakola ki zakwewola. Zino gundi z'amazzi bakoze gaba 1 gaba 2 gaba 3 kati bakola katosi. Amazzi agajja e Kampala tegamala, twetaaga milioni 3 buli mwezi, tulina milioni 24. Ekitegeeza nti enkaaga teziriiwo, ekitegeeza nti waliwo ebifo mu Kampala ebitafuna amazzi bulungi. Kati katosi ejja kukola milioni 24, ana bajja gazze. Amasanyalaze amazzi agamu bagatwala mu area gye bakola industries. Nga wano bw'oba ogenda e Jinja kuliko gundi 2, waliwo Namanve, waliwo n'Embalala, amazzi gatuuka. Kwentebe Road amazzi gatuuka. Akati amazzi ago gandibadde mu kibuga muno naye bagatwala eri bateekewo enkulaakulana mu bitundu ebyo n'okuba nga bazimbayo factories era bazizimbe zonna zituwa emirimu. Akati ekisinga okunnuma abantu ebyo tebabyogera ne gavumenti yennyini ebigoberera tebinnyonnyola bantu, naye singa abantu bategeera nti waliwo enkola egenda nga eyongera ku kukulaakulana kw'ensi yaffe abantu bandikitegedde. Naye abantu beeyongedde obungi, ebyenfuna bigenda mpola kubanga ebisinga byakwewola. Ne bajeti ya gavumenti gye mwogerako wano bulijjo tetusobola ffe bennyini okuteekamu ssente ezimala bajeti, tulina kwewola. Era bagamba nti ssente bazireese balansinga bajeti nga zivudde wabweru, ezimu bazituwa buwi, ezimu twewola neewole. Naye development budget yonna eya Uganda esinga obungi Uganda eteekamu kitono nnyo bw'obala ne ssente ze twewola, ate za myaka mingi, myaka 2, 3, 4. Kakati mbagana amasanyalaze agamabibiro gonna gebataddewo gewola ssente, kati boga nti amasanyalaze bagaseera bobeera mutuufu kubanga tukyasasula looni ez'amasanyalaze. Era bali bakuwa looni baga nti bbeeyi y'amasanyalaze tijja kukawazi, tozirinaako buyinza. Ekitegeeza byonna tetubiinaako obuyinza. Ebyokwebola tosobola kubeerako na buyinza. Kati amafuta agajja nzijukira wano olumu edda kerosene yaleeta emitawaana, kati gavumenti negamba tulina okumuleeta omugule oba omusobola kuba tomusobola ng'omuleka. Ebyo byonna tubiyiseemu. Gavumenti yaffe ekyalina ebizibu. Kati bano bagamba national cake tugenda gigabana, genda ogigabane tulabe bwefaanana. Omuntu ayinza okwebuuza Captain, bwe tuba twogera ku fundamental changes ebyaliwo bingi ate era ndi omu ku abo abakkiriza tetusobola gamba nti ultimate government ontekoze oba mulimba. Ekituufu kiri nti bwe tugenda ku nnyingo 10 eza 10 points program ezemwajjirirako democracy ya Captain bwe tutandikira awo ayinza okubeera nga akyabalemye okubeera nga annyikira mu ggwanga Uganda. Democracy ya mukopa nebya democracy bimwogera tebikwatagana. Muyinza okukola nakikugamba juzi, muyinza okukola amateeka ne muteekawo constitution ne mwogera democracy ne muleeta baprofessors baprofessor bammwe bali mu bireeye, ebintu ebyogera by'abazungu si byaffe. Teri muntu atudde wansi kubuuza nti Uganda gana amawanga gonna agalimu kiki ekisinga okubagatta era baali beefuga batya. Tusobola tutya okutwala ebintu ebirungi ebyali mu kwefuga omwo bye bategeera ne tubuteeka mu bufuzi bwaffe. Demokrasiya gwe mwogerako bwe muba mwogera eddembe lyobwe bange, eddembe likola mirundi ebiri. Gwe bwe nkuwa eddembe oteeka okukuuma eddembe eryo n'ekitiibwa, ate ng'olina obuvunaanyizibwa eri ensi yo. Kakati eddembe ligenda n'obuvunaanyizibwa. Kakati kankulage ekyokola emmotoka wano mu Uganda twakkiriza tetuzivugireko kkono, owulidde? Naye ng'oli wa ddembe okugivugira ku ludda lw'oyagala, naye etteeka lyateekebwawo vugira ku kkono emmotoka zitambule bulungi.
tewali mateeka gakolebwa kunyigiriza muntu naye abantu bava ku mateeka ago ne bakola ebyabwe. Tunuli engeri abantu gye bavuga emmotoka, tunuli engeri bodaboda zitambula ku nguudo, tunuli engeri gye batakisi gye batambula. Ebyo ne bamenya mateeka ate bakimanyi nti bamenya mateeka. Kaakati singa ffenna twali tugoberera amateeka ne accident zandibadde ntono. Olidde ne bino ebimotoka ebikadde betujja mu Japan bw'obanga omaze ojjugula sooka ogirongoose olabe nga kirina bureke, olabe nga yingini mulimu oil amala, olabe nga emipiira gyonna gisibye bulungi. Wano emmotoka zolaba nga zivaako emipiira zonna ze recondition bazijja mu nsi zaabwe. Naye no bw'oligula emmotoka ng'enyirira etya ng'eri mu bond sooka ogitwale bakebere ebintu byonna. Akati amateeka ge bakola gava mu kigambo nuisance. Nti wabwerawo ekintu ekitabula okikolamu etteeka. Omuntu mu ngeri yaffe mu kikula kyaffe tetwagala kugoberera amateeka, naye ate amateeka ffe tugakola ebintu bitambule bulungi. Kaakati mu maka gaffe mu buwanga bwaffe amateeka si mawandiike. Ffenna tumanyi nti mu nnyumba taata ye mukulu, maama naddako, abaana ne baddako. Naye ekyo kaakati oli bwe bakiwandiise obuwangwa bwe butugamba nti bwe kiri n'empisa ezimu okuteekamu abakuzaala ekitiibwa. Ebyo ne byonna biri mu mpisa zaffe. Kakati ebintu ebyo betulina okukwata byonna biri mu buwangwa waffe. Omuntu wa bulijjo byategeera ne tubikola mu demokrasi. Aye ne tubinnyonnyola mu lulimi lwategeera. Olidde olwo demokrasi gwe mukoppa abantu baganya omugoberera okulonda bagula buguzi. Olidde abali mu gavumenti olw'okuba nti ssente entono batwala ntwale. Abantu abamu n'obwoli bagamba otya boogera kirala bakola. Kati kankolayo ekyokulabirako. Pulezidenti Museveni yayogedde bulungi bannange temuriginga election, temubba. N'agamba ate temukkirizibwa kukola bribe. Ate ne bagamba ebyo byonna byayogedde bimaze kukolebwa mu kamyufu babikozi. Wantu bali tulonda wano nga tugenda juzi, wantu bali tulonda abakadde buli mukadde yaweereddwa ssente. Wano tuva kulonda kati buli mukadde yaweereddwa ssente. Akati ebyo byonna byeyogera obyogedde bulungi, amateeka weegali ne mu constitution gyaffe weebiri, naye ng'ekituufu kiri nti mukama wange era nga njagala kikubuulira nti demokrasi mwe gwe mwogera tasobola kukola ng'abantu balina okweyagaliza, balina obukyayi. Nva kulonda kati buli mulonzi ayisizzaamu oyo bamuwadde emitwalo 5. Olidde wano tulina twali Luweero juzi buli muntu bamuwa mitwalo 9 ne bamusasulira ne wooteri. Wantu abadde wano nga tuli Kabojja buli muntu bamusasudde wooteri ne bamupangisiza ne baasi yamulese ne bamuwa n'emitwalo 4. Kati bw'olaba ebintu ebyo mukama wange oyo demokrasi gwe mwogera wa minywa. Kapiteni, ekimu ekyatwala President Museveni ne banne mu nsiko kyali ye yali emu ku eyo ensonga oba kweza ensonga ez'okubba obululu. Naye naawe nkulaba oyogera oli mwenyikavu nnyo okulaba nga bwebiri essaawa eno kitegeeza kyo okulaba nga ebyalwanirirwa oba ebyabatwala mu nsiko nga essaawa eno ate kati byebiriwo. Okimanyi nti ne mu biseera ebyo abaali babba mu kiseera ekyo ne kati weebali ababba mu biseera ebyo ne kakati we basomesa abalala weebali. Ate kankwongereko nekino kisinga okukwasa ennaku. Abantu abo nasanyuse nnyo bwe nawulidde baminisita waliwo baminisitazi bano abaagudde bagenda kapiteeni Babu avudde wamega ng'atugamba tulina obusolosolo obuntuntu bwe tukola mu kibiina byebadde byonoona babyogedde ku radio bakabira wanu pulezidenti wa NUP yagambye mulabe engeri gye bayisaamu kapiteeni Babu. Ebintu bino abantu babimanyi. Omuntu bw'omuyisa obubi bifuluma. Ate waliyo Katonda ayina etteeka lye yakola tetwagala kuliwe. Naye buli lwokola omuntu obubi bikuddira. Owulidde era biringanga akatena kokasuka ku kisenge ne kadda. Waliwo n'ekintu kye bayita boomerang kiri mu Australia bw'okikasuka kikomawo buki bw'oli. Bino bye bakola abantu tewali muntu atabimanyi. Ate ekisinga okunsesa bwe bamala obikola bo balowooza nti kyama, naye byafudde bya nsi yonna. Nawulidde mukyala Kadaga nedda bano abakola ebipapula byabwe ku Nasa Street biwandiika ebijingirire gavumenti erina okubakolako.
wano wembadde mpisawo baminisita ndaba ebiwandiiko bingi nnyo ebitali bituufu kakati ne mugaa nti buli muntu agenda kufuuka minisita naye bayingidde mu palamenti ate abasinga epapula babikoledde ku nasa street ate abakulu babalagirira okukola ebintu ebyo kakati abakulu ababikola balina okwekuba mu mutima tetujja kuboogera namannya tetusaana naye babiwulidde betwogedde mulekeraawo okozesa ssente mu byokulonda era egundi yabyogera juzi ono omusajja baera Profesa Lumumba w'Ekenya yagamba yagenda okwesimbawo n'akola meeting 23 ng'abantu ababuulira byasaana okugenda okukola mu palamenti gwe yali evuganya naye teyajja kukola campaign wali wabulayo ennaku 2 najja n'ebisawo by'essente bwe balonda ye ono byeyogera byonna bamala biseera oba profesa bwe bwakoma wali akati bano kyebaagala kukumalamu maanyi nakukuswaza naye ekyo kimalamu maanyi n'ensi yaffe guno muzannyo gulinganga mupiira leero nkuba goolo olula nange nenkuba kakati ebyo byeboogera tetujja kubitya aye tebajja tututiisatiisa wano waliwo abantu mulimu gwabwe kubba bubbi bululu ate tebatandisa kati batandika mu UPC abamu era babawaana nti oyo mukubba kalu wakitalo nnyo kakati kana akeriweero gebasasula basasula ki aye tebasasulira omuntu ng'ebipapula bye buli muntu amanyi nti byakunasa akasinga okunsanyusa yagamba nti alina diguli mu social studies ne abamugoberera oyinza okwewuunya abasajja abakulu abamugoberera omusajja omu yagaa nti gwe kapitaani Babu oba yakulonda mpankuwe musajja mukulu agulumidde atuuka eyo mpankuwe ekintu ekinyamiza kapitaani nti n'akalulu kammwe ekifo ekyo ekyateekebwawo mu palamenti ekyokukiikirira abakadde mu kikolo eggwanga olukulu kyewunyisa nti n'abakadde ababadde basuubirwamu okubeera nga batereza eggwanga Uganda okubeera nga bakwata ekkubo ettuufu ngate nabo ensimbi ziyingidde ku sayidi eyo mwanange bakikola bwemubeeramu candidate gwe batayagala nze nja kukola example yange nze bantya kakati balabanga mwendi sente ne baziteeka waggulu oli asinge si kuba nti baagala oli naye balwanyisa ono kakati ogwe mutawaana oyo simwagala lwaki is a Ugandan kyenali kugamba kuba n'abavubuka bakola ekintu kyabwe ne babuulira abantu babawaddewo owulidde kakati noboba tomwagala abantu bamwagadde gwani owulidde akati naawe bali omutawaana bwe banaba tebakyusiza mpisa zaabwe wano wetutuuse nasanyusa ennyo wa ministers abamu bwe twali twogera nti bannaye mukyuse empisa zaffe mu NRM Bugerere olina essuubi eryokugenda mu court because these are election malpractices nze personally nze kankubuulire nasalawo dda nti ebintu by'obufuzi tobitwala genda kweswaza mu kooti byakweswaza bweswazi bireke oli gwe balonze asooke abakolere tulabe nga bwagenda okuleeta national cake gyebage tugenda kuleeta njagende wa Museveni nja kumugamba leete njagende wa Museveni nja kubaleetera kino ebyo byonna nja kukulaba nga abireese kubanga yanaaba asoose okugende wa Museveni okubisaba akati abantu abamu ne bakuba ne mu ngalo bw'oyagala buli ssaawa bagende basabirize bakuleetere toyagala kukola system eteriimu kusabiriza toyagala mukulembeza agamba kyo kituufu kyo si kituufu banaatuukawo yeddi okutufuula bamasikini tulina kusaba busabe ebyo nno byembadde njagala abantu bagolokoke batunuulire ate baleme kuteekawo kuno okusosola oli mukadde bwabayanga omukadde omu yeyisiza bubisi bonna bwabeerawo abavubuka abeyisiza obubisi bonna njagala bakyusa empisa zaabwe n'ebintu byeboogera kuba naliko enakaserumu nga tubakooye tugenda kwokya motoka zammwe ne muga nti yino jangu ogyokye nze kankubuulire bwe tunaaba tetukyusiza mpisa zaffe ffenna tetusobola kutereeza bwabeerawo ekizibu tukitereeze nze sigamba nti tetebiriiyo ate sinabagamba bano tebanakukola era nga wenkugambye bonna bonna babba obuntu bamanyi bonna bonna babba ssente bamanyiddwa naye munakola munene mwewaana ne muvuga ezo emmotoka ennene ne muzimba amayumba manene muli babbi ababikoze ababbi beŋŋamba sigamba abakoze ebintu byabwe waliwo abantu abakoledde ebintu byabwe abo baleka naye nze njogera bano aba gavumenti ababba abamanyiddwa ate tebalina nsonyi omu yaŋŋamba singa abadde gwe nawe tewandizibye ame nakyogera butereevu nga nkiwulira atugamba
olwokuba tumuge nti ebintu byemukola si birungi nze neme kubba lwakuba mmwe temumanyi kubba ebintu ebyo sewo demokrasi gwe mugamba ffe tubikyusa demokrasi talina mutawaana ebibiina tebiina mutawaana ffe ababirimu ffe tubyonoona kiki ekisinze okuzza kusinga ddala ekibiina kya National Resistance Movement n'obukulembeze emabega abasinga kye balinza okulowooza nti nza okuba neggwanga kyekimu ku ebyo ebizize emabega? Where is the problem of the National Resistance Movement plus the leadership? Okusooka okubeera n'omukulembeze n'olowooza nti ali kumpi kwenkanankana Katonda ne babeerawo bwe bayita ba yes men. Yono amanyi n'okwera nga alina kyanoonya, amanyi okufukamira, amanyi okukaaba. Waliwo n'abagenda ne bakaaba amazinga nga balina kye beetaaga. Abantu ne balimba nga bagenda okukyusa Kampala ne babawa ssente ne baleeta kamera ne bazikuba ne bagamba nti twafunye ssente twabadde wa muzeeyi. Ebintu ng'ebyo tebisaana kubeera. Twandiddukanya ekintu nga tukiddukanya bulungi. Abantu abali mu NRM beeyawuddeyawuddemu ate boogera ebigambo bitali birungi, owulidde, ne balimba. Twali tunabakulonda wano waliwo abaagendeeyo mu bakulu ne baga nti Kampala bagimaze, Kampala yagenze okuvaayo, twakire bakugugu akati kasooka nga bavaayo Kampala eri luddawa. Kumpi mulinamu ekifo kimu kya Salimu Ukulu kyendabawo. Kyekyo wano babaddewo omuntu yakyanze bya MP kati bali mu kooti, awulidde. Ebyo byonna tubiwulira, naye omusango guli ku bakulembeze abali waggulu balowooza nti bo ndowooza oba bamalayika oba balowooza nti bali kumpi ne Katonda. Eno Uganda yeetaaga abakulembeze abawombeefu abayinza okukyusa ensi eno. Ebyobusungu ebyogga nti tetugambibwako, buli muntu agambibwako, kubanga ekimu lwaki tulina ekigambo republic kyava mu bakabaka bayite bagambibwako mu Bulaaya era lyatandikira mu France eyo. Kabaka bamutemako n'omutwe, kabaka w'Ebungereza bamutemako omutwe, era nga bali mu byabufuzi. Katwagala tutuule wansi tutunulye amawanga gaffe gonna, tunoonye ebitugatta, tunoonye ebizibu byaffe tubirongoose, ate tunoonye omukulembeze asobola okuwuliriza enjuyi zonna nga tabeerawo okudda mu kulondalonda butaliimu. Ebyo bagamba omuntu oyinza kumukyusa ggwanga lye niba olikola otya, kubanga obuwangwa bw'eggwanga lye bwebumukuza. Kasita ogwa ku ttaka bepo ng'obuwangwa butandika, engeri gye bakuteeka, gye bakunaaza, engeri gy'okola, emmere gye bakuwa, amata engeri gy'ogayonka. Kati waawo kye tulina okukola kuyamba buyambi nti emmere gye tubawa tubayiriza nti emmere mugirina naye mugiriisa abaana bwemu. Era bwe nali nkola mu kosha kemula nalabira ddala nti abantu baffe n'emmere gye tulina tutumanyi giriisa abaana baffe. Ne babagamba kiki ekiyinza okukuza abaana baffe obulungi. Kati ebintu ng'ebyo bye twandibali tuliko si kudda mu bino oyo simwagala nsembere yani gwe ani. Bakugamba nze bwe nali nga nsoma ebya management, omuntu oba tomwagala naye ng'omulimu gwagukola olina omuteekamu ekitiibwa. Oyo gw'otoyagala ate ayinza okuba nga yasinga okukola. Bano banabajja ne bakulimba wano abo be basinga okubeera abagoni. Omuntu ayinza okwebuuza future National Resistance Movement eriwa nga malpractices neno okusinga ddala okubba obululu, okulwanagana, the intrigue munda mu kibiina kuba twabira tuze tubira mu bumyufu bwennyini akabiri kasinze okubeera akavaako obuzibu ennyo abantu asinga nga bafa. Where is the future? Bibaddewo lwakuba nti bibadde si byamaanyi, ekisinza okubijjayo kati lwakuba abantu babakubye mu bululu. Naye singa babadde basinze era byandisigadde awo, naye kati olwokuba abantu bagudde bangi batandise okubuuza kiki. Kakati nno awo weetaagira amagezi n'oga nti katulabe lwaki ebintu ebyo byonna. Okimanyi nti abatakubye obululu abamu banyigira mu primaries ne bagenda tujja kukuba bano banzibye aba ne bafuuka ba independent. Ebintu ate nabo ne babakubirayo. Kakati ebintu bimaze okulaga si independent si ki, ate mu NRM buli muntu yeekolera yekka, tebakola nga kibiina. Owulire noga bano bajja kukolera president mwe temutugamba mwe aba MPs abamu ate nga kibiina kyekyabalonda. Bw'obanga oyagala kukola ekigamba mwe mulondo abantu bwe mwagala be mbamuwa tikiti nga bali banaffe bakola. Naye bona otandika okugaana aba MPs abamu bo ne bagwa omukulu owammwe n'ayitamu tekiba kirungi.
kubanga yeetaaga ba MPs. Omuntu ayinza okwebuuza mu maaso gye mulaga abantu baluubirira ekya oba batunuulira ekya transition life after President Museveni. Ekibiina olaba kinaasigalawo. Omukulu yakyogera Mwami Bidandi Ssali n'agamba nti mumutunuulira nnyo President Museveni okuvaawo. Naye ekiseera kijja kutuukera ajja kuvaawo. Naye bw'aba avuddeyo kiki ekigenda okuddawo. Kaakati ebyo byonna bigenda kuvaayo kati. Kubanga bajja kunoonya lwaki twalemeddwa, lwaki batukoze bwe bati. Tukoze tutya. Lwaki eno bigenze bulungi ate wano bigenda bubi. Tubigasse tutya. Kubanga kati omulimu gwabwe munene ogwali omutono. Kubanga bwe bali balina amaanyi balinga ng'abagaayariddeyo. Ate gye batalina amaanyi ne bateekayo amaanyi. Kakati ekibuuzo kiri nti tukoze tutya okukyusa empisa zaffe. Empisa ezo okuzuka twetaaga mukulembeze mupya oba ono omukulembeze asobola okukyuka. Kakati bye bibuuzo ebijja okutandika. Naye nasanyuse nnyo omu gwe basinze yabadde ku buzimu ku radio n'agamba ni Kapiteeni Babu yatugamba dda tuve mu bintu bino twegatte agali awamu gegaluma ennyama ate tuveeyo ne message abantu baagala okuwulira si message zammwe ze mwogera omanyi boogera byonna birungi birina okukolebwa naye waliwo okutuukirira omuntu ng'oleesa ekintu n'awulira nti ekyekyo owulidde nga bali bagamba malwaliro lwaki teri ddagala ripooti ze mukoze ku malwaliro nga mukola ziri ludda wa ripooti ze mukoze ku mataka ziri ludda wa mukola ripooti ebintu mubinoonyeza biri ludda wa akati obukuukuulu obuli mu NRM ne bakola ebigambogambo bayita intrigue ojja binoonya ojja kusanga abamu bayingira mu NRM nga baava walala oyinza okusanga abajja nga balina emu yaabwe yakujjako omukulembeze bingi naye nga omukulembeze gundi SEC ne NEC balina okutuula wansi ne bakkiriza abantu ne beeta abantu mu NRM balina okubaleka ne boogera kiki akati abantu abamu bagenda ne basirika teboogera naye nga munda ekintu kimuluma kati pate ng'otandika ne SEC balina okwogera ebyo byonna omukulu tukoze tutya engeri gye tukyusa obukulembeze bwa wano lwaki tuteeka ssente mu bukulembeze juzi baateeka ssente mu kulonda SEC twaswala nnyo ne batandika naffe okutuyita abalala batuggyemu twaswala nnyo ekyo si tekye kuyamba pate erina okufuna abantu abagitambuza owulidde kakati naawe webali omutawa ate abala baagala tugoba mu pate nga bakozesa tuganye buganyi kuvaamu batugamba tebatuwagala tukimanyi naye tuganye okuva mu pate kati tebamanyi ngeri gyakutukola nsonga ki bakyayisa kapiteeni ag'emazima awo tuteese mwogera nnyo amazima tuteese tulongoose sirowooza ngegino emyaka gye mubala gyegwe gutawaana omutawaana gulimu NRM butatuula wansi nakugjawo byabufuzi ebitali birungi. Omuntu ayinza okwebuuza abavubuka bano bayinza okubeera mu kibiina kuba tulaba bayinza okuba mu kaluka neeno amaloboozi gaabwe gawulikisa ekirabika basinga ne basalawo okulonda abavubuka gono omugigi omuto naye mu National Resistance Movement obukulembeze decision makers abasinga abavubukanuza mu kibiina tebannaba kubeera nga baparticipatinga tubaye tulina ba MPs bangi nnyo abavubuka be bani nongamba mu bukulembeze abavubuka be bani abali mu bukulembeze bavubuka ki boyogera kubanga abasajja boyogera bali mu myaka 4 abali batuuse mu myaka 5 abo bita abavubuka mwana basajja bakulu abavubuka gwe boyogera bakoma ku myaka 3 18 kutuuka ku 30 abo boyogerako oba oyogera ku bana abasajja basukulumye bamaze n'okukola emirimu balina emyaka 45 okuva ku 4 okutuuka ku 6 be basingamu obungi mu byobukulembeze b'eŋŋamba naye ate bw'ogamba abavubuka abasinga obungi ate bali wansi wa myaka 18 tebalonda tebayimirirawo kakati tuveeyo bano basajja bakulu tebakyali bavubuka era n'ababayita abavubuka babavuma bano basajja bakulu musajja alina abaana 3-4 alina n'omukyala alina n'amakaage ng'omuyita muvubuka nabo balekerawo okweyita bavubuka si bavubuka basajja n'abakazi. So I think we better get these things right.
abantu baleme kubuzaabuza bannaabwe omuvubuka alina emyaka 50 alina n'envi olwokuba ayambadde akakofiira kamyufu no nabwaba mukulu naye nga agoberera endowooza eri gy'oba si myaka ate temulina buyinza kusosola muntu ali waggulu wa myaka 6 ekyo kiri mu nsi yonna ddembe lya bwebange nga bwe mwagala eddembe naye wano waliwo eddembe oli wabanga alina emyaka 67 ng'asobola okutukulembera fine naye temugendera kwona abaddewo gino emyaka ogendera ku oyo gwe baleese kubanga kati mwe ekibatawaanya olw'okuba oli aludde mu bukulembeze buli mukadde mubi wali abakadde abalungi era aboogera obulungi abandyagadde ensi eno etereere. Minisita w'amakolero obwegassaako n'obusuubuzi yavuddeyo n'ategeeza eggwanga nti ddala kitufinza okuba ensonga ezibwe ez'abakubizaamu ye kennyini yagenda ntikyeka abamu balowooza engeri obukulembeze gye buluddewo abantu era natugamba nti gamazima tuluddewo okkiriza nti ekimu ekyakuliza National Resistance Movement mu bitundu ebimu yandiga nti empisa zaffe zembi si kulwawo singa twalina empisa ennungi nga tukolera ebintu abantu bye baagala ekyo tekyandibaddewo sirowooza nti abantu bayomba ndikira emyaka bakozesa mikozese nga propaganda naye ngaekituufu kiri tukoze bulungi okutuuka wano biki ebyonoonese mulimu ekyempisa empisa zaffe abali mu bukulembeze abamu tezibadde nnungi mulimu n'okujooga abantu baagala kujoogebwa n'okukangakanga ebyobufuzi birina okukyuka tulina okuleeta obuwombeefu obugunjufu obuntubulamu mu byobukulembeze ate n'okunnyonnyola bwoba ogenda kukola oluguudo abantu bannyonnyola oluguudo luno sente tuzeewuze si lwaffe byonna abantu babitegeera kakati namudewa balutambule bagaa nti oluguudo twalwewola ne mubeeraawo sente z'enguudo muziye zeekatosi wano baazirya babamanyi tebalina kyebabakozi ebyo ebigiza yes. National Unity Platform tebasiimuddewo kapiteeni myaka egijja muyinza okubeera nga mugenderera bwebanga yafuumudde baminisita mu bitundu ebisingira ddala okuviira ddala ku vice president n'abaminisita bannyo cabinet kumpi abasinga baagenze do you see future abasinga toyogera bwotyo kubanga Uganda nene bwoba oyogera Uganda toyogera wano bokka ate baminisita boogera bali bameka tuba babadde bali 15 minisita bali 8 kakati obadde obaze bikya gamba nti waliwo baminisitas abagenzi abalala bakyaliwo ayinza okubaagala ayinza n'okubakyusa ye mwennyini appointment y'abaminisita muleme gibala nnyo okutuuka eyo bano abagudde ekiki ekyabasudde ekyoboonoonya naye ogamba nti bagenzi ayinza n'okubalonda nga baminisitas kubanga constitution yaffe egamba osobola okulonda mu palamenti bawabweru wa palamenti kakati ebyo nabyo boogedde guli wabadde muyaga ogwazze ne gulaga abantu abamu ate nze nakyagadde nnyo kuba nkyatugolokosezza omukyalo ga ntuluddewo ye yaluddewo nesi pati ye yaluddewo ng'omuntu naye pati yo nga bwe tugambye ekyaliwo era bano ne bavaamu bonna waliwo abayingira mu pati eyo kakati pati yeyina okwerongoosa kakati ate bo agenda nti baludde bo babadde beekolera bokka era nga waliwo ebyana ne babawa ssente ne babakolera enguudo nga byonna biva mu state house ekiseera kituuse batuneba nti ebyo bakola byali birungi so tolaba ngeri yonna ekibiina kya National Unity Platform maaso wekigenda kusangulawo obukulembeze bwamu eyo tiimu nga bwe nagamba tiimu y'omupiira eno sizoni balina we batuuse sizoni ejja biyinza okuba ebyenjawulo kuba nabo basuubiza bingi tugenda kuleeta national care tugenda kukola amalwaliro kakati bwe binaggwako nga tebikoleddwa kuba kati waliwo n'abakubye obululu n'obusuumu nga bakola gye bayita protest vote nga baagala kuba NRM olw'ebigambo ebirungi bye bagenze nga bagamba bye basizeemu nti bano bijja emitawaana gya Uganda kakati ate bwe banakivumbula nti bano sigwa emitawaana gwa Uganda ne bano nabo bajja kubeera mitawaana tujaga nti luli watugamba kati nga tetubiraba bijja kukyuka guno omupiira sizoni eno waliwo abayiseemu sizoni ejja biyinza okukyuka eyinza n'obutabeera enupu nebeera FDC nebeera DP
abantu bajja kugenda baddeyo batandika okukola organisation zaabwe. Akalulu kano kategeezezza ki erimwe ba historicals aba national resistance movement? Kyo kyatutereezezza nti pate zirina okweyiwula buli mwaka. Buli pate erina okukola ki? Okweyiwula. Naye etandika nenga nti kati kiki kyo abantu kye baagala. Abantu bakyuka. Toyinza kukozesa bintu bye wakozesa mu 1996 n'obakozesa mu 2021. Abantu baagala kuba waliwo abatali interested. Mbadde nsoma manifesto wano ennungi nnyo bali ebiri mu manifesto za NRM bw'obisoma birungi nnyo naye abo abantu omusajja aganze oluguudo lwe ngenda kulya masanyalaze akati ebintu ebyo abantu olina okubateekamu omutima nabo babeereko we bafunira olina okukola system ebayigiriza nti bw'okola bwoti bw'ofuna bafunire obulobo mu kifo ky'okubawa ekyennyanja buli lunaku bino ebyokusabiriza nebino ebyokugula obululu abantu osooka n'obaavuyo ate n'olugenda sikala naye ekyo bajja kugenda bakiyiga mpola era wano bakiyize nopu kyova olaba nga yakikoze ngega nti bano babalimba esente sonna bazezibikamu tebabawa ate nga si kituufu kubanga tewali sente zisobola kumatiza buli omu naye osobola okubayigiriza okwekolera osobola okubayigiriza okukola osobola okusaba ne bateekawo amakolero ogwe mulimu gwosobola okukola nga gavumenti naye tosobola kuba buli muntu sente n'omumatiza. President Museveni yatutegeezezza ennaku z'omuzadde 16 oluvannyuma lw'okulangirirwa ng'omuwanguzi mu kaluko wa president n'agamba tagenda beera polite mu kisanja kinene amu ne bagayi omuntu lakijajja mu kisanja kino ayinza okuba atulimba kuba tusobola beera ng'ogenda kambuwala kwegya emyaka oyinza okuba ogenda kuba ng'owumbawumba dc luli yagamba eri season yali kisanja hakuna mchezo kisanja hakuna mchezo kati eno kisanja egenda kubeera etya wali tewaliwo okuzannya kati bagenda kuzannya oba butazanyira ddala kakati ebyayogedde byabadde birungi naye twagala okubiraba alina n'okuteeka abasajja mwamuli abatakubira ayagala nnyo abatambulira ku ntoli entoli bazireke entoli si ze zifuga olina omukubira entoli najja afukamire woolya kyova olabanga abantu abamu daddala omusajja asobola okukola n'omugaa nti jangu okole ng'omukubira nti omulimu sijja gusobola ayagala omulimu agukole gw'omuwadde naye nga buli ssaawa nolowooza nti buli kintu gojja okikola tekisoboka buli muntu alina n'oli abatakisi nga begugunze wa president abokatale begugunze president abokunguudo begugunze president ababodaboda begugunze president tesobola kukola tebakiyita micromanagement leka baministers bolonze babikole ate abikole abitereeze bwogamba nti bodaboda bazikere nedda ate abanatuwa obululu banaavaawo bwogamba olongoosa taxis ate abanatuwa obululu banaavaawo bwogamba olongoosa akatale tugenda mpola abamu eyo gye tulya wano bwempulira abasite kansa boogera nga balya mu katale balya mu taxi balya mu lufula sente zabakola ku nguudo bazirya tuswala ensi erina okukyuka. Captain kyakusabirwa nnyo nti tewagenze mu parliament naye what do you see ahead mu kisanja kino nga wetwogerera kati omuwendo gw'abaka ba parliament guli mu 5 special groups etuzeetaana abasigaddewo kuba special group bali 40 bw'obajjawo bonna bali abasigaddewo bonna bayitiridde abalonderwa twandibadde tukendeezaako bino buli lunaku n'okola district n'ofuna ababaka n'okola municipality n'ofuna ababaka twandigambye tulina million 45 bagabizeemu abantu 25,000 buli mukiise baba bameka ng'ogabizaamu si 2 oba nokka wansi kuba 25,000 baba million 5 ekitegeeza nti tufuna abantu 2 bwe kiba kisoboka oyinza n'okugamba nti tebagenda kusukka mu bantu 2 mu parliament abantu ne beeyongera ne bafuuka 30 era ono asigala ng'akiise ate n'abakyala kati beesobola abo osobola okubajjawo kati special interest group twagala tukoleyo chamber ey'okubiri gye bayita upper house abo abantu abalitalenze nga ba prime ministers bandi ne tubateekeyo ne bana abantu ba special interest group ne tubateekayo mu maaso olaba kuba services now versus abantu bakitunanya ekisanja kino nz'omu ku abatasuubira anything like new to change ndake okusinga ddala mu parliament yaffe obuwumbi n'obuwumbi bwe tuwulira obugenda okufulumizibwa
okugulira ababaka bapya mu motoka empitirivu ennyo mu kaseera ke tulimu aka covid-19 abantu basuubira beetaaga nnyo services. Isn't Parliament becoming a burden to us, Captain? Ekyo kyowulira nti waliwo ebintu bitutategeera mu democracy. Okusooka omubaka ebyo abyetaaga. Nakati bw'aba abyetaaga ate n'okukola enamba n'ebeera nene nnyo. Tulaba nti oba weekuba ndobo bakendeeze obawe ebintu ebyetaaga kubanga omubaka ajja kwetaaga emmotoka. Yes. Ajja kwetaaga office constituency gy'ava. Ajja kwetaaga office wano mu Kampala mu Parliament. Ajja kwetaaga abakozi. Mu America babawa ssente zisasula ebintu ebyo byonna. Naye singa ogisalako n'ebeera kimu kyakubiri oba kimu kyakusatu awo osobola okubasasula nga bali abalala bajjeemu. Kati kyovulaba nga tulinga ng'abatategeera tulinga ng'abali mu gundi bagita batyo mesi tutambula gye tugenda tetulabayo. Kendeeza Parliament obawe ssente ezimala. Kendeeza cabinet mu constitution baga nti babeera 42 aba ministers ba cabinet 21 n'ababeezi baabwe 21 kyekiri mu constitution. Kakati gwe lwaki bakola kinaana tukole ki baveemu bano abasigaddewo tubasasule bulungi baleme n'okubba ssente za gavumenti. Kakati tokiraba bw'obadde oŋŋamba motoka singa obeera na I'm just arguing singa obeera n'ababaka 150 ne special interest group 40 abantu 109 olaba osobola obalabirira. So tulinga ng'abali mu kintu kye muyita democracy tetukitegeera. Abalala banoonya mirimu abalala bagenda mu Parliament kufuna ssente. Nedda twagala abagenda mu Parliament tuteeke abantu abalina obusobozi okutukulembera n'okututeeseza. Mu Parliament eno ye-11 dusi ekyogeddeko kyennyini ekyobusobozi oba bantu bagenzeeyo era nga bw'okyogedde kubeera nga banoonya mirimu and dusi and future and hope mu 11th Parliament. Nakugambye era kankiddemu eno gavumenti ng'etandise mu May ekyandisoose ku mmeeza constitution. Tusooke tulongose constitution n'ebintu ebimu biri mu constitution tebisaana kubeera mu mateeka ga bulijjo. Njagala Parliament bagikendeeze mu ngeri ennungi. Bano ba special interest group tulina kye tubayingiddeko si bangi bali 40 bateeka ku bbali bano abalala n'obakendeeza ne beera kimu kyakumi. Njagala Parliament ereme kususa abantu 200 olabe bw'ogirabirira obulungi. In fact n'ebibiri bingi 15 kubanga n'aboogera mu Parliament singa ogenda mu Hansard tebasukka 50 kati abali abalala babeerayo kusikatulo. Nga tumaliriza Captain mu kisanja kino how can we tusobola okuturning around everything okubeera better okukyusa eggwanga Uganda wano mu kisanja kyetulimu. Kwogera na kuteesa tewali kirala kyoyinza kuyita mbonooyita mu ngeri endala abantu ojja kubanumya. Tulina kwogera ne tukuteesa ate ebyo ne tubyogera nga tetubirumamu. Bino ebyokuddaawo nga tulinga abagenzi bukoddomi tebikyakola. Abantu babuulira amazima tulina okulongoosa ensi yaffe tulina okulaba nga abantu byonna tubyetaaga ebya democracy naye tubitereeze. Kati eyo Parliament giteekemu abantu 2 byokka. Ssente ezisigaddeyo oziteeke mu judiciary oziteeke ne mu kusasula ebintu ebirala ebiyamba gavumenti. Era singa tumbadde nina mathematics 1 twandigibazeemu n'olaba ssente ezigendayo n'ozikutulamu emirundi 3 ibyetere. Ekyo kyokka kitereeza Uganda yonna naye special interest groups zo nzaagala zisigalemu tisi bangi bw'obabala bali bameka special interest groups okuggyako ab'amagye frankly speaking ab'amagye bandivuddeyo ne ba employees abo nze ndowooza waliwo ensonga kubanga workers already bakola balina unions. Kakati bano abasigaddewo ba PWD abavubuka n'abakadde fine n'abakyala bagende special interest groups tutulemu. Kakati abagundi kyebakola bana abalala but fielding ba candidates kubanga n'aba workers basobola okufieldinga candidate era bwabeera mugundi nayogera ebyabakozi. Yes.
kirungi nnyo okwogera nawe naye ebigambo ebisembayo obubaka obusembayo ddala eri omukulembeze ow'okuntikka abantu basuubira ekisanja kino kyeyandibadde akoleramu decisions ez'amaanyi okusingira ddala ne peaceful transition naye kenyini osobola kukola suggestion osobola kumuwa birowoozo kaakati naye bw'abanga alabye ekibaddewo asobola okutuula wansi n'anoonya alina abantu bangi abamuwa amagezi kaakati bw'omuga nti wayi constitution sooka ogijjeyo bino bijjeemu owulidde tebyetaagana kuleeta kimanyi baali bateekawo komiti waliwo ekisingira ddala kati bakikole kati eri palamenti eriddako ne bayibe nga bali abantu 2 tebasukkawo full stop. Yes, palamenti egenda kusussa bantu 2 full stop. Tuli baavu kakati byemwagala byonna mubikole mu bantu 2 bano ba special interest group mbambo yetaaga muba wa slots 40 enda n'okola abala n'obajjamu ng'abamagye ndowooza bandigadde kati mu democracy bavaamu tumaze okulaga nti nabo basobola okukolera mu palamenti abantu nga abakozi lwaki omukozi omuteeka mu palamenti kukola ki agende ayeeyisimbewo bano abakadde ne bano abavubuka n'abavubuka nabo abali wansi wa 3 18 kwa 3 fine kubanga oba training ate bali si batano boka. Yes, no problem. PWD bali bameka si batano nabo be bantu 10 abakadde be bantu 15 abalango baganti mugende ng'olyokodda abaagala bonna okwesi bagende beesimbewo ate bagaana kubanga ebungereza Labour Party ye y'abakozi kati zino party bafunemu ey'abakozi bali beesimbewo bino ebyokubeeraawo nga buli ssaawa tuli ku bintu byebimu ate bali ebala tubalekamu baddembe lyabwe bange kubanga bano abaana abato 18 kwa 3 balina problem tebasobola nagenda mu palamenti okuggyako nga obawadde special system naye n'ekyo oluvannyuma kirina okukoma twali tuwadde buli myaka 10 ba special interest group tubatunuulire kiri mu constitution buli myaka emeka 10 njagala kibeere reviewed ekibadde kimanyi ekitegeeza mufunza akakiiko ka the constitutional review commission tekakoze bulungi nnyo ekitegeeza bano bakuba kati bakifudde kinene nnyo baagala kuleeta ba specialist tewali tulina bye tuyize mu gundi eno ekisooka ba ministers tebandisusaana mu 2 kiri mu constitution oli baaga nti babalina ba special group ayinza okwongerako nedda mu 42 mu abaabateeka 21 ba full ministers 21 alternate ministers bamala ate baminisita bano abajjuddwa abalinga ebinyeebwa baaki deka ministry zibeera 21 kakati abalala emirimu bakole agencies abali qualified babawe emirimu naye golina kyenalabye president bwe yamaze okwogera ebitongole nebitandika okumusindikira message naye nga buli muntu gwendaba ava mu west buli akulira gundi ezo kyekiruma abantu kyekiruma ffe abayaaye nga bemugamba mu nnaku zino nakati ebintu ngaebyo bandibadde bali sensitive ebintu ngaebyo biruma abantu tubikoze tutya kubanga wabadde oyogera ebyokusosola kati abo baki tusosole so twegendereza ebintu byetukola nebyetwogera abantu baagala kankubuulire baagala amazima era kanmalirize n'ekigambo honest amazima tulina okukola nga tukulembera n'amazima gegaga tukulembera kubanga amazima bwe gata tukulembere ng'abantu tetubabuulira amazima nga tuli tukomonta sente abantu tebakyagala kakati ekyo ate bwe tubyogera baleme kutukyawa kubanga tuba tubabuulidde enkozi baga nti ensowera ekwagala yekugwako ebyo twogedde byakubayamba si byakuvuma kati nga mmaliriza mukama wange ekisinza okulema gavumenti zonna ezajja mu Uganda kasonga tufuna independence kugatta tulemeddwa okugatta omuganda n'omunyolo n'omukyoli n'omulamu tuganye okubagatta ate
nga mu byafaayo byaffe bonna baliko olulyo lwabwe olubagatta. Ekyo kibadde deliberate, Captain. Abazungu bajja ne bakikola ne baba mwe abakyolina abalamu musana mu magye mwabateeso mulimu police mwabaganda mugende mu administration kakati bamuteeka mu administration ne bamukyawa ebyo byonna biri mu history yaffe. Abanyoro balwana nnyo abazungu baleme kutufuga era bo tebalina ndagaano ya 1900 yaabwe ya 1933 naye babanyigiriza nnyo ne kabaka waabwe ne bamubonyabonya oluvanyuma ne batwala n'owa Buganda ne bababonyabonya. Abantu abo baali balwana baleme kubawangula. Naye njagala ojjukire nti ate bwe twadda ffe mu gundi bano abantu baffe abasomye bonna beeraba boogera politics w'abazungu democracy human rights. Abantu bo bagase otegeere human rights waabwe bo gwe baagala. Teri wano muddugavu atassa kitiibwa mu bazadde be. Teri muddugavu wano atatya kuswala. Byonna biri mu buwangwa eno wansi. Naye njagala tugende empola tugende nga tunoonya ebifaanana mu mawanga gano tubigatte bifuuke value ya Uganda. Omwo mwe mujja okuva democracy. Naye si democracy ono ow'Amerika naye abalimi gwe mwagala okukoppa oba ow'Abangereza. Kakati zikankuwulire kankulage very quickly. Bunyoro ye bwali obwakabaka obw'amaanyi mu Uganda era obwakabaka bwonna bwavaawo bwava ku Bunyoro kuno. Kiki kibagatta? Kiki ekigatta abantu bano? Kubanga bonna bakyatunuulira Bunyoro newankubadde tebakyogera. Bunya oli obwakabaka bwava Bunyoro. Rwanda bwava Bunyoro. Egoma oli obwakabaka bwava Bunyoro. Bw'oyisaawo n'ogenda bayita Kalemi oli obwakabaka bwava Bunyoro. Abo bonna kiki ekyali kibagatta? Naye nga nolyokoveerera okuba omaze okusoma Marxism w'aba Russia omaze omye democracy w'aba America nojja n'otandika otubuulya ebyo. Kiki kiffe kye twagala eno wansi ku ntobo? Ate waliwo ebitugatta bingi bw'obinoonya bw'omala okubifuna noyoga nti kati wano engeri gye tubakulembera tutya bano. That will be the democracy. Kubanga democracy gwe bagamba wakuteekamu bantu kitiibwa. Siisizene ekitiibwa mwe muva eddembe ly'obwebanga netyoka tubeera ne value ya Uganda. Wano e Kenya babadde balwana omusajja omukadde ono gwe bakubye ne bamusiba ne bakola juzi bakwatagana mu mukono ne bakola kye bayita BBI, Build Bridges Initiative, nga bagatta kati Kenya gira begenja kwazi eka. Nyerere kye yakola ye agatta n'amaanyi mu biseera ebyo ng'asobola okukikola naye kati tulina kugatta n'amagezi kuba tewali ajja kukkiriza kukozesa maanyi. Naye tulina okuva ku busosoze. Oli naayimira n'agamba nti ekifo ekyo kya region eno, ekifo ekyo ky'abantu, ekifo kiri ky'abali, eddiini erina okubeeramu, ebyo tulina okubivaako. Olabayo ekya mu bufunzo tekijja kukolebwa mu lunaku lumu. Kyo kijja kutwala ekiseera olina kiruka mpolampola naye nga n'abantu bakitegeera nti okiruka. Oyinza okuba nga okiruka olw'okuba nti okitegeera naye nabo kibategeeze tukirukire wamu ffenna ng'ekibbo kitandikira ku ntobo sibe kiri kakati tutandike wano entobo tutandike okukisiba. Captain bufunze okwongereza ku kya unity tulabe those in power or in leadership okwegatta okugamba nti bakulaakulanye eggwanga Uganda. Opposition rero neetegeera nti mugattira mu mazima ojja kwesanga mukumpi mukola ekintu kyekimu. You see, bw'obeera ku opposition bw'oli agamba nti ffe kati tugatta Uganda toyinza nti mugigatta. Oli baga nti buli muntu ateekemu n'ekitiibwa toyinza nti tutya bateekamu kitiibwa. Waliwo omwana ambuuziza ekibuuzo n'agamba nti akati ono Kampala yonna erina abaana batadde banabakadde b'emulunzi banaakolagana nabo. Teri muntu asinga kumanya bakulu nga bavubuka oba abato. Ate nkugambye kera abo bano abantu kubayita abavubuka basajja bakulu balina amaka gaabwe n'abaana baabwe bali myaka wakati wa myaka 4 n'emyaka 6. Mulekerawo okubayita abavubuka kuba nze ndaba ng'ekibavuma basajja bakulu era gundi obukulembeze awo businga okutandikira awo sibe kiriseo
obaka obusemere byabadde bakulaba kapiteni mbadde njaga kubasaba banyabo ne bassebo njagala tugumiikirize tulabe ekigenda okuva mu kintu kino waliwo abantu abamu abalina olugunya nze mbasaba babanga kibaluma nnyo bagende mu kooti batwale obukakafu olina okutwala obujulizi obutuufu bwekibanga kikulu abakooti basalewo n'abekooti tubasaba abantu abali mu makooti gaffe ekintu kino batuyambe kubanga bannabyabufuzi oluusi batulimba bwemutuyambe emisango gino mugisale mu mazima owulire se kubanga olina abantu obuyinza obwo bwonna bwonna bwabeeranga mu bakabaka naye bwe bajjawo bwakabaka ne bateekawo kooti wakati w'abafuga ne palamenti kakati bano ekkooti eno yandibadde tuyamba okuteekawo enkolagana ennungi wano nga bakolera ku mazima era bano abakooti bona ati basaze emisango gino ate batuyamba kubanga batuusa n'omukulembeze omwana omwami Besigye naganze kikooti zaano sikyazinamu Besigye kati ebintu ng'ebyo babijjewo abali mu kooti bakole ekintu nga kyamazima ate bakola ekyamazima teri muntu asobola kukubuuza wampuliddeyo abamulugunya abagenda mu kooti please mubawulirize nze sigenda genda mu kooti ate nja kukubuulira lwaki kubanga okusooka kimala ebiseera ate bannaffe emisango tebakisala mangu ne bateekawo obukwakulizo bungi nnyo olira oyo anajja nayogera kyo ne boogera oluzungu oli nayogera sebakikiriza yababbye ababba agende n'obuwanguzi bwakyo bwamancoolo kakati agende bano abamulonda olw'okuba nti babba bayige oba anaakola bulungi oba taakola kubanga kankubuulire kyosiga kyokungula abamu bano bayinza okuba nga basize obubbi obwo naye nga bagenda okukungula bajja okukungula obubbi obusinga waabwe so nze kisinako mutawaana bano gye twabadde eriweera basaside $9,000 katwayo lwe banaakola kyekyokka naye bino byogenda mu kooti zaffe okujjako nga bafuuse siriasi nga bwenjogezi okugendayo bwomala biseera